Hallelujah. Mukama tula kunsozi zaffe noziseetiza. Hallelujah. Oh, Mukama tula kunsozi zaffe noziseetiza. Hallelujah. Mukama tula kunsozi zaffe noziseetiza. Hallelujah. Mukama tula kunsozi zaffe noziseetiza. Hallelujah. Hallelujah. Hosanna. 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 Yesu Hosanna. Mukama Hosanna. Hosanna. Abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo okujja, mwebale okubeerayo. Nange njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa nkuumye nga ndi mulamu, nammwe n'abakuuma ne mubeerayo nga muli balamu. Ekitiibwa n'ettendo tubiddiza Mukama. Mwenna nsanyusa okubalaba mu kifo kino, abavudde mu kyaki nga mufunye chance egenda okusaba mu kyaki ne mukuŋŋaana wamu. Bayibuli egamba temulekayo okuŋŋaana ng'abalala bwe bayisa, nga ddala olina ekyaki va ku mpuku z'abanyazi naye ŋŋamba ekyaki kulikayo nnyo, kulikirayo ddala. Abakuŋŋaanidde awaka, Bayibuli egamba babiri oba basatu we bakuŋŋaanira n'abeeranga wamu nabo. So naffe Mukama atuwadde ekisa ekirala okukuŋŋaanako wano. Mwenna mbaaniriza mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Tetugenda kusobola kutandika na luyimba kuba ennyimba ezisinga zonna baazisiba, zonna ziriko gundi copyright law simanyi, ogenda okulukuba ate ne luleeta ebizibu. So ennyimba kyenva nazivaako ennaku zino. Sigenda kutandikisa luyimba. Njagala tugende butereevu mu kigambo, naye nina obuntu butono nnyo bwe njagala okuggyawo wano. Leero lwa Bayibuli yokka, naye bwe wabaawo obuyiseewo nsobola okubugira. Okusooka byonna nga si kuba bwe nnaasaba mba ngenda direct mu kigambo nga sinaba kusabira kigambo ky'olwaleero, kamale okuyisaawo kino. Kanso wa Mary yabaddeko eggulo, nze saabaddeko, naye oluvannyuma nafunye info nasanze mwanshayalingiddeko nendaba byonna ebyabaddewo mukosefu ddala. Ate ne bwe kiba si kyekyo, dokita waffe ono oweeno e Bulaaya akolagana ne ali gwe tuli naye ku ttiimu ey'okulabirira omwana waffe owa wano, yasobola okwogerako ne Kanso wa Mary olw'embeera eyaliwo. Yafuna Kanso wa Mary ne boogerezeganya neggulo, era bali in touch. Kati ebyo sijja bigendamu nnyo, naye nga njagala kyenjogerako nti nkitegeerera nkikakasa. Kanso wa Mary yayogeddeko eggulo. Waliwo ebintu bye tuba tutya byolekayo olw'okukosa omuntu ng'oyo ali mu bulwadde, ali mu kizibu ekyo, n'ogamba nti ekyo kankireke. Naye Kanso wa Mary Katonda yatuyambye eggulo n'akyogera, newankubadde ng'abadiplomati bwe baba diplomasi, naye nga yakyogedde nti yawulira, yatya nnyo bwe yalwala, ate n'awulira nga Lumbuye yamugamba nti bakuwadde obutwa. Omanyi Prophet Lumbuye ye ali mu kiti kike, era bw'abayo omuntu mukwano gwansalira vidiyo zino n'endala zonna, mutunoonyeze akatundu ako Ticha Lumbuye ng'agamba Kanso wa Mary nti bakuwadde obutwa.
akantu ako mukajjeeyo mukakomyewo ku Facebook katambule kuba luli kibadde tukiyitako olw'okuprotectinga Council wa Mary naye akimanyi nti baamuwa obutwa kubanga yakyogedde. Yes, twongera okumusabira Mukama amuziddize internal organs ze zonna kubanga zonna zaayokebwa. Bingi nnyo sijja bigendamu, ebimu yabyogedde, ebirala bya mu bokisi. Kibi nnyo, naye twongere okumusabira, twongere okumuyimirirawo. Naye Council wa Mary Museveni, gavumenti ya Museveni yawa Council wa Mary obutwa, naye ng'ensonga eri ki? Kyovulaba mbagamba NUP tulwanirire nnyo obulamu bwa Council wa Mary. Bw'amala Museveni bwe bazuula nti nno waliwo omwana omuto azaaliddwa bamuyita NUP, ne banoonya okumutta, Kerode n'anoonya okumutta naye nga takyasobola kumutta. Bwe bagenda mu mateeka nga buli we balowooza okuyita Council wa Mary yali yatunulawo dda. Buli wamu nateekawo ekibulooka, buli Museveni we yakoonanga bw'ati ng'akoona ku kisenge nga dda. Buli we yagamba tugendeko ku tteeka erituuza simanyi eki baziyita batya delegates conference mbusimanyi mwe balondera gundi mwe balondera Kyagulanyi, bagenda okukoonawo bati nga wa Mary yasibawo dda. Etteeka simanyi Political Party Registration Act of 2000 and Act agenda okukoonako bw'ati nga Council wa Mary yasibawo dda, ne bagenda ne batutwala mu kooti mu biteekateeka nga wonna Council wa Mary yasibawo dda ebikufulu. Omutola akyeta ekibulooka nga yateekawo ekibulooka. Kati ne balabira ddala nga Council wa Mary za pulobulemu kubanga ekibiina bakirigisitalinga mu butuufu. Endagaano zonna ze baakola ne Kibalama azeegaana nga wonna Council wa Mary yateekawo ekibulooka. Museveni n'amanya okugenda kwange kusibuse ku wa Mary. Wa Mary za pulobulemu. That's why Council wa Mary ali bw'atyo. Council wa Mary ali bw'atyo lwa nuupu. So tulwane nnyo tumusabire. Tusabire Council wa Mary alina okulya ku bibala by'entuuyo ze. Council wa Mary tajja kufa. Musituke tusabe, abajjanjaba mujjanjabe, buli omu alina ky'asobola okukola akikole, naye tusabire Council wa Mary asobole okuba omulamu mu linnya lya Yesu. Ebirala sigenda bigendamu, naye ekirungi yakitegedde era akimanyi bulungi nti baamuwa butwa. Ekyo bulijjo tetukyogerako nga tuprotectinga ye nti awulira ati eddoboozi lyange nga nze nkyogedde, kati ye yakyogedde. Now ekirala jjo nayogedde ku Zahara. Ejje lya Zahara lyavuddeyo ku Facebook bansinisiza ebinnyo banvumye. Waliwo buli omu buli akalabyeko ampeereza akakantu nti oyo buloga wa NRM byayogera tabimanyi. Omwana agambye bw'ati. Waliwo omuntu omu ayogedde naye n'amubuuza naye ono omuntu gw'olumba nga n'agamba nze oyo mwana mumanyi. Ebyo ne bibadde no mu kabokisi. Oyo mumanyi wa NRM. Oyo mwana akolagana ne Kimbugwa. Kakati balumba Zahara. Zahara mukazi mugagga talina kye yeetaaga, alina ssente nnyingi nnyo nnyo nnyo. Oyo mukabye muke. Wakireeba eggulo saakibagambye. Oyo ayamba nnyo abantu Zahara. Oyo Zahara mukabye muke ali ku Facebook banvumye. Kasukaali kanoze ate nkomawo part 2. Zahara mukamingi va ku baana b'e Kenya. Nkikomezaawo katusabe. Mukama Katonda wa Ibulayimu ne Isaka ne Yakobo, tukwebaziza Mukama olw'olunaku lw'olwaleero. Tukwebaziza Mukama kubanga otukuŋŋaanyiza nate okuwulira ekigambo kyo. Weebale nnyo okuba otukuumye. Weebale kuba Mukama otuwadde ekigambo kyo. Bayibuli egamba bw'eti, omusajja yakirya ne kifuuka ng'awulira ng'omubisi gw'enjuki ku lulimi lwe. Mukama tuwe ekigambo ekiramu naffe tukiryeko, tulye omuzingo guno Mukama. Tulye ekigambo kyo kituwoomere Mukama, tusobole n'okutambula mu nsi nga tuli, kubanga bwe tukirya tujja kukaluba ebyenyi eri ekibi, ng'ekibi tekisobola kutukoonako. Omuntu abeere wano ng'akalubya ekyenyi nga Setaani tayinza mukema.
kubanga ekigambo kya Katonda kyokka kye kisobola okutukalubya ebyenyi ne tufeesinga Setaani kuba naye akalubya ekyenyi. Ensi ekalubya ekyenyi naye naffe tukalubya ekyenyi, naye tuli omuzingo gututuukemu bulungi. Mukama tuwangule ensi eno, era tuli wano tuzze kulya muzingo Mukama soosooto laffe twatuuse dda. Naawe jangu otuwe ekigambo kyo kibeere mu mitima gyaffe, kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu omwana wa Katonda ayinza byonna tusabye, amiina. Naawe tugenda mu kigambo kya Katonda. Saagala nnyo politics leero, Mukama nnyambe biyambi. Saagala kwogera ku kigambo Kyagulanyi. Ogwo gwe gusembye kuba mbadde sikyogerako, mbadde nkyogera bwogezi. Naye omanyi okujja buli wantu, buli woolagawo omusanga. Kati saakuddamu mwogerako oyo omwami. Leero ndi mu kigambo kya Katonda. Neera mwogedde kati. Kaakati ogenda kukwata peeni ne wowandiika notebook yo. Tukyali ku kigambo kye twasomako, tukyali ku mateeka. Amateeka gali agaaliwo ge tukyaliko. Naye nga sinagenda mu mateeka, nabasuubiza okuleeta episode z'abaana. Abaana nja bafunirayo olw'Essande twogere n'abaana. Mubatuuze ne bw'anaaba taliwo, mubatuuze mubawe ebigambo ebyo. Nsaba Katonda ampe ekisa ekyo nkituukirize, twogereko n'abaana. Abaana tubalowoozeeko, kubanga bwe tutalowooza ku baana tuba tetulowoozeza ku generation ejja. Senga omulembe guli nga Kyagulanyi mwana, senga tebaamugira bulungi, senga omulembe guno tetulina Kyagulanyi, kati abaana abo betusuulirira beba omulembe ogujja, beba Wameri ab'omulembe ogujja. Kati tulina okubuulira abaana baffe emirembe gino egijja egiva mu ffe tuleme kubeera na Museveni. Abaana tulina okubabuulira tewabaawo omwana akoppa Museveni. Abaana tulina okubabuulira tewabaawo omwana akoppa Erweru, tewabaawo omwana akoppa Diana Atwine. Abo abazadde baabwe tebababuulira nti okubba kibi. Nze nabbako ku kasukaali ne bankuba emigo ne bangamba oyagala kufuuka Museveni, oyagala kufuuka Sali Musale, ogenda obba ebiyumba bya traini. Ne bakubanza emigo ninga kati omusajja okunkuba okulya obuli ebinyeebwa bye mbadde neesekulira. Ekyo kinkubya okutuuka yankuba ne banjalira mu ddiiro nga buli muntu ajja bane maama Wire ng'olabye ne Wire omwana okulya obuli ku binyeebwa. Ate nga bakyogera taliiwo, bakyala taata taliiwo, kuba n'amala kusanga nga oze okusaasira omubbi bagera taliiwo. Maama Wire taata Wire taliiyo nti nojja nandabako bambi omwana nga bamukubye ennyo, yali antaasa enkya sibba leerwe, enkya sibba oluguudo. Okitegedde? Kati abaana tugenda kubafunira episodes waakiri mu mwezi, buli wiiki emu mu mwezi. Twogereko n'abo abaana, twogereko n'abo abaana. Bazadde baani? Bazadde ba mukoddemi wa Museveni. Omwana yatandikiriza okukola ebintu nga babiyita ng'ebyokusaaga, nti omwana atunda mitima, atunda bibumba, atunda biwoowoolo. Tebaamutaasanga mwana muto. Mwana gwe senga wakulira wafande Katongole gwe musajja gwe. Kati bizinesi gyakola kyokka mukazi we pastor jo bwe nayogedde ku bawala ba Museveni bulemu ngamba kiki. Bangambya wayogedde bubi, Natasha ye pastor, ate ye muka Museveni, ye muka Kalugire. Ate abala bangamba Patience ye pastor, ate ye muka Lwabwogo. Kati biri awo abaana batubuzaabuza, naye gwe kyoba omanya byebyo. Omu ku bawalaba ekituufu kiri bwe kiti, muka Lwabwogo ye pastor, kati simanyi oba ye Natasha oba ye Patience. Kati ate omuwala pastor naye sente ze bakozesa bawa atunda biwowolo by'abantu, si byante, ebyente tebitunda. Kati oyo omwana tulina okubuulira abaana baffe tetubeera ne balwabwogo emirembe ku mulembe ogujja. So abaana tugenda baletera episodes nate nammwe abazadde mubuulire abaana bammwe, kubanga mmwe bazadde b'oku nsi. Ffe nga bwe tubabuulira naye gwe oba obuulira omwana wo. Naffe tutandikira awo, abaana mubabuulire abantu ababi bakule nga babamanyi. Mukitegedde?
tugenze ku kigambo ky'olwaleero. Tukyali amateeka ekyamazima tegasobola kutuwa butuukirivu. Mukama ampe ekisa. Essomo lino zito nnyo, zibu nnyo nnyo dinnyonnyola. Naye Mukama ampe ekisa mbinnyonnyole tubitegeere kuba si byangu. Amateeka agaaluli ag'edda gali agaaliwo agasabbiiti agaki baali baagawandiika na ku bipande nga buli wontambula ogasoma gabeerawo gali ku bipande ng'ogasoma ogamanyi. Olwo lwa sabbiiti bwe bakukwatako ng'omenye sabbiiti bakukuba ejjinja, bwe bakukwatira mu bwenzi ne mukamunno bakukuba amayinja. Kati ate gwe bw'ovaawo n'okola bw'oti kibeere bwe kiti, bw'okola bw'oti bwe kiti, nga biri na ku bipande buli w'olaga obisanga. Abantu ne bibalema okukwata newankubadde byali everywhere okubanguyizaako okutambula mu butukuvu n'obutuukirivu. Kati mu kitabo kino eky'Abagalatiya 2:16 Bayibuli etusomeseza ddala Katonda yali mu ggulu, yatula mu ggulu n'alabira ddala ng'okuyita mu mateeka tewaliiwo ngeri muntu yenna gy'asobola kufuna butukuvu na butuukirivu. Tewali muntu gy'ayinza kufuna ggulu. Kwe kubikyusa ne babijja ku bipande biri ebyoku everywhere ne babiteeka mu mitima gyaffe. Ng'olwo amateeka ag'oku bipande agasomebwa tugakwate nga tugasoma gagaanye okutuusa abantu ku butuukirivu. Y'ensonga lwaki ku nguudo kuliko amateeka amawandiike buli w'otuuka waliwo akapande akakulagirira wano toyisizaawo. Ogenda okusanga ng'emmotoka zitomereganye ku kapande akagamba nti toyisizaawo, nga lukulula nebadde eyisa baasi ate nga n'owa pikipiki ayisa ow'ekigaali, bonna ne bamalayo akakubo k'e Kampala. N'obagamba mwenna tekuli yasomye kano kapande nti wano tebayisizaawo. Baasi ez'okuyisa gundi lukulula naye emisumaali. Kati ate n'ow'ekigaali ali wano ajja asindika ebikajjo. Owa bodaboda n'afubutuka esayidi nga n'ente esala, nga n'ente teyasomye kapande nti wano ente teyitawo, ne bagitomera. Amateeka amawandiike tegasoboka. Njagala otambule mu Kampala osanga akapande kagamba bwe kati, buli awali akapande akagamba tofuka wano, fayini mitwalo egi, osangawo abantu we bafuka. Gendayo kikebere anti fe abasajja we tufuka walabika. Bawandika na ku kisenge bw'ofuka wano fayini mitwalo 5, ogenda okukebera wali ku kisenge nga waliwo ekikuubo ky'omusulo we gukkiririra guti, buli ajja afuka awo n'atambula ng'etteeka ligamba tofuka wano. Abamu bamanyi n'okusiimulawo tti, ekigambo ne kisigala kiti ofuka wano fayini mitwalo 5, kwegamba oli n'afuka waafuna emitwalo 5 kubanga ekigambo tti baagisiimuula. N'amateeka bwe gatyo bwe gaali bagakyusakyusa tegategeerekeka. Osanga genda osange mu Kampala buli awali akapande tosuula wano kasasiro, fayini mitwalo 10, waliwo ebikutiya bya kasasiro. Gendayo okirabe. Amateeka amawandiike gaagaana okukola ne ku mulembe guno. Ne ku mulembe guno toyiwa wano kasasiro, genda woolabe waliwo n'ebikuta by'amatooke ebibisi ebitonya amasanda. Amateeka amawandiike Katonda kyeyava agakwata n'agajja mu kugawandiika n'agatuteeka mu mitima. N'agatuteeka mu mitima. Era oyinza okusalaasala n'opalapalanya n'ogenda n'okola ebibi byo n'okomawo abaka nga weekomba. Bakulaba weebuzaabuza. Olwo oswala mu mutima oswala. Bw'otunuulira Mamebe n'ogamba naye oba ndabye gyemu. N'omubuuza gwe abaana nga bakaaba. Abaana nga bakaaba nnyo, olwo oswala mu mutima. N'akubuuza bulijjo tebakaaba, bulijjo nga bw'obasanga bakaaba ng'abaana beebase. Ng'abaana beebase n'akubuuza kati ekiro kino tebeebaka. Anti mbadde nkubuuza. Kwegamba we n'oswalaswala ekintu okiwulira mu mutima n'ogamba oba ndabye. Kumbe by'ova okukola obikoledde gindi yiiri. Ate ye asula gindi yiiri. Kati babuuza asula wa Ntebe Kitoolo. Ne bagamba banne kwegamba ng'owulira oswala amateeka Mukama yagakwata n'agakuteeka ku mutima n'agajja ku bipande. Era waliwo wano omuntu ng'ekintu lwe wakikola osooka n'olowooza ku kibi
ekintu ekyo n'olwanagana nakyo ebbanga bw'omulimbalimba asiriiwo lindako nja kuddamu nkukubire naye lulinga wannimba ati n'ogenda kujja anti gira olindamu maama yali afudde naye bwe twagenda omuziika ate maama ne tumutwala mu ddwaliro kakati aliko amacupa gira onnindako awo wonna okyalwanalwana olwana olutalo luli mu mutima gwo kubanga amateeka mukama yagakwata n'agatuteeka munda era bayibuli egamba nti omwoyo omutuukirivu atulumiriza obutuukirivu ekibi n'omusango kati olutalo lubeera mu gwe n'omutima gwo lwaki olutalo luli mu gwe n'omutima gwo bayibuli egamba bweti ebyonoona omuntu biva mu mutima ekyo bw'oba okyagala ojja kukisanga mu Makko kisanga mu Makko 7:21 olwo lunyiriri lugatteko Mark 7:21 ajja kukubuulira ebintu ebiri mu mitima bituula mu mitima simanyi obwenzi obubbi obulimba eriisa ebbi okugeya olugambo kuwayiriza bibeera mu mutima kati ate bayibuli egamba bweti emitima gyaffe yeekaalu ya Katonda awo olutalo luli waawo olulabye kati oyina okujja mu biri otuuzeemu Katonda wabula simanyi oba leero byenyinyonnyodde mbiti munabitegeera leero ninga asomesa chemistry oba physics anti saabitegeeranga biology alimu ekigambo tekiriimu vawero byonna zonna gundi ate ng'olina okukipronouncinga naye nga temuli vawero bannaye biology kati nange leero ninga asomesa biology endowooza kuba mpulira nga sinaba kukijjayo bulungi kati Katonda bw'akwata amateeka n'agatuteeka mu mutima kakati gwe ne bw'obeera wekka osobola okulwana n'ekibi ng'oli wekka nga tofunye counseling ya muntu nga gwe weedibatingako era kyova owira ng'omuntu agamba kale n'omutima ogumu gwaŋŋambye naye oyina emitima ebiri musajja gwe tukusale oyina emitima ebiri kati ogumu guli luddawa tubuulire bw'oba oyina emitima ebiri ogumu baaguteekawa omutima ogumu gwaŋŋambye ate n'omulala ne guŋŋamba kale ate gwaŋŋambye si mutima mu mutima mulimu gw'odibatinga naye amateeka bagateeka mu mutima kati bw'oba oyonoona osooka kwedibatingako era omuntu agamba singa bannange senga saagira ate kwolwo nno nali ŋŋaanye ate kwolwo waliwo eyali ampise oba kale senga nagenda mu kyalo bino byonna tebyandibaddewo olwo omwoyo omutukuvu alina okutuula mu mutima gwo abeerawo ng'akulumiriza bayibuli kyeva egamba bweti yesu agamba bwati ndi ku mulyango nkonkono ali ku mulyango gwa mutima gwo ali ku mutima gwo akonkono omuggulire gwe bw'oba omulinda kukukonkona ku luggi lwo munnange weebereremu ku luggi tojja mulaba akonkona munda mu mutima gwo bw'omuggulira n'atuula munda mu ggwe biri ebiri mu Makko 7:21 byo ne bifuluma ye n'asigalamu nga natudde gayidinga okutambulira mu butukuvu n'obutuukirivu amateeka gaavaawo olwo amateeka go tugamenye amateeka tegakyagobererwa ng'ekikoligo bwe gaali luli nkugambe ntya kati amateeka gali bw'oyagala Katonda gonna oba ogamazeeyo olwaliro senga ogenda ku Makerere University oba ku ssomero lyonna oba ku institution yonna oba mu organization yonna gwe n'ogendayo nga ndi ku byakunsikinde kati nvudde mby'omuggulu n'ogendayo nga omanyi constitution ya Uganda n'ogobera constitution ya Uganda amateeka ga Makerere University tegakukwatako ekyo obadde okimanyi amateeka ga University Makerere University just ka subsection akatini ennyo ku constitution ya Uganda gwe bw'okwata constitution ya Uganda bw'osoma ku Makerere University ne bw'otalikebera mu mateeka ga Makerere University nga tewagasoma aga Uganda gasobola okuprotectingira mu Makerere University n'omalako nga tofunye suspe bw'okwata amateeka ga Katonda buli w'obeera tosaana kumanya biki ebifugawo gwe kasita Katonda akufuga waggulu ebisigadde byonna by'okola obeera mu layini ntuufu kyengezaako okugamba kubanga tosobola kutugamba
nti Makerere University erina nnyo amateeka agali tayite nnyo okusinga aga Uganda. Ate era waliwo ky'osobola okukola ku Makerere University ne mugenda mu kooti, constitution negamba bweti mwana gwe wabadde omutuufu, gwe wabadde omutuufu kuba gwe watunulira constitution ya Uganda. Eby'Amakerere tebikukwatako, eby'amasomero tebikukwatako, kubanga era essomero ligamba totolokanga ku ssomero tokuba endongo. Ate bino biri eno mu tteeka ekkulu ery'ewa Katonda. Kati oyagala bwagazi kwagala Katonda osome ebitabo by'oyite. Tewali nsonga lwaki odduka okugenda mu ndongo. Kaakati bw'olema okukwatagali aga Katonda ate kati olugana ag'essomero gakukwata, bakukwata owalampa ekikomera ne bakuwa sasipe. Ate abantu batono nnyo abaweebwa sasipe ku ssomero ne basoma ne bamalako. Ku 10 baliko 5. Gende ekyo kikolimu. Kati bw'okwata etteeka liri ekkulu, bino ebirala obikola biyingira muli. Ekintu kino nkibannyonnyola enti okukitegeera. Senga obeera ng'olina abaana awaka, noba ng'okimanya abaana bato tebasobola kuva ku makya kutuuka ssaawa 8 nga tebannalya. Obeera okimanyi ssaawa 6 emmere erina okuba ng'eyidde abaana balye. Kati ekikolwa ekikulu be baana okulya. Kati abaana okulya kuba kufumba na kubajjulira. Kati bino ebisigadde eby'okugenda okusima emmere, okugireeta, okugiwaata, okugyoza, okuyuguluza endagala, okusaaniika, okukuma omuliro, okukima amazzi, obwo busabu sections obuli mu kinene kiri eky'abaana okulya. Ekikulu be baana okulya. Kati buno obusigadde obukola tobutegedde, era oyinza n'okwekanga nga wayozeza ebintu ate n'oddamu n'obifulumya n'ogamba ebintu ate mbituusiza ku katandaalo ate bitukula. Omanyi nze ekyalo kyannemeramu, abamu temumanyi katandaalo. Ffe twalinanga akatandaalo n'amala kusanga ng'obyozeza n'obiteeka wansi. Katandaalo ogenda bitusa ku katandaalo biyiwawo bwoti ng'ebintu bitukula ngamba wamma nabadde mbyozeza. Ako katono nnyo wakeerabidde osobola n'okukaddamu. Ekikulu ogoba tayimu abaana batuuke ku ssaawa 6 nga balya langi. Kyekyo ekibeera ekikulu. Kati etteeka ekkulu lyakwagala Katonda. Yesu bw'atyo bwe yakisomesa. Naye kansooke ngende wano mu Bagalatiya essula 2 olunyiriri olw'16. Bayibuli egamba bweti, naye bwe tumanyi ng'omuntu taweebwa butuukirivu lwa bikolwa by'amateeka wabula olw'okukkiriza Yesu Kristo. Awo waliwo kakoma olunyiriri sinnabadumalayo. Omuntu tayinza kuweebwa butuukirivu lwa mateeka. Oyina kuba ng'okimanyi bumanya mu Kampala nti tebafuka ku kkubo. Era n'omakinga sure nti waakiri bw'oba otambula k'okwateyo 5 okyame mu ttooyi ya kesisi ofuyise. Naye kikuli mu mpisa bakulaba batya nga oyimiridde ofuka ku kkubo. Okitegedde? Naye si tteeka liri, kubanga waliwo awali akapande akagamba tofukanga wano, naye nga waliwo abakyala we basitama era waliwo n'ebigere byabwe yajja asitama awo. Waliwo n'abasajja ku kisenge wali era omusulo gw'abasajja ogulaba guva eno waggulu ne gukkirira bwe guti ekikubo weekiri. Langi eriwo ya white naye kati wo waafuuse wa green, wakutte olukongekonge. Omusulo gukwasa olukonge wa green era ogulaba bwe gukkirira era buli ajja agamba bulijjo bafuka wano, naye nga wali etteeka ligamba tufuka wano fayini 5,000. N'afukawo n'atambula n'agenda n'asuulawo kasasiro ng'etteeka ligamba tosuula wano kasasiro. Kati kikubeera mu mutima, sifuka ku kkubo. N'obutuukirivu obw'eggulu bwe butyo bwe buli. N'obutuukirivu bwa Katonda, amateeka ga Katonda bwe gatyo bwe gali. Gwe ogakwata mu mutima si kungulu, kubanga kungulu kyangu okugamenya, naye munda gafuuka na mpisa eri obulamu bwo. Bayibuli egambe bweti, kubanga tewali ayinza kuweebwa butuukirivu lwa mateeka. Buli kintu kyokola oba omenya tteeka, buli kintu kye bateekako etteeka bakimenya. Buli kintu ekibeerako etteeka bakimenya. Kanneeyongereyo ndyoke ngende mu Makko.
lwa Kristo era naffe twakkiriza Kristo tulyoke tuweebwe obutuukirivu olw'okukkiriza Kristo naye tuweebwe obutuukirivu olw'okukkiriza Kristo naye kulw'okukkiriza Kristo naye si lwa bikolwa by'amateeka kubanga olw'ebikolwa by'amateeka tewali alina omubiri aliweebwa obutuukirivu ku lw'amateeka tewaliyo alina omubiri aliweebwa obutuukirivu ng'abujje mu mateeka taliyo obutuukirivu tubuweebwa lwa Kristo Kristo yatuwa obutuukirivu naye bw'oba oli eyo ng'olina omubiri ekyo baamala kukya bakola batya bagamba batya kukyaseesinga ne bakola assessment mu ggulu ne batutunuulira ffenna ku nsi bwe bati olimu mukama olimu baatulako mu ggulu ne bagamba Dawudi alina omutima gwa Katonda Dawudi yasinze Dawudi alina omutima gwa Katonda Dawudi yagenda okuyingira awo emyaka nga 45 nga yagadde muka munne nga n'okumutta amusi alina omutima ng'ogwa Katonda eri mu buto mu myaka 12 alina omutima ng'ogwa Katonda bamulonze okuba kabaka wa Isirayiri bamulonze abadde w'amaanyi naye agenda okuyingira 5 ng'alina omulambo mu ttaka ate nga bye ne muka munne wakikyenga tewali alina omubiri ayinza okuyingira obwakabaka bwa Katonda ng'abujje mu mateeka bw'oba lyekkubo lye wakwata ng'olowooza nti obutuukirivu ogenda kubujja mu kukwata mateeka muganda wange waliwo etteeka ezzibu nnyo gundi erya sabbiiti bw'oba oli eyo nga wasalawo okufuna obutuukirivu olw'okukwata sabbiiti naawe weesibe ebbiri oyagala era onenya nnyo abantu abakola ku sabbiiti naye osula nateete ku sabbiiti wasabidde kireka sabbiiti wagimenye gwe wabuulidde n'okubuulira gwe watutte ekigambo kya Katonda gwe wabadde omubuuliza ekireka naye ng'osula nateete oba kyengera oba bulenga sabbiiti wagimenye ate eyo wala osula bweyogerere gwe wabuulidde ekireka ng'osula bweyogerere sabbiiti wagimenye newankubadde gwe wabuulidde ekyo obadde okimanyi wanywedde kyayi ayokya ku sabbiiti wagimenye kakyayi nogamba omwana kambugumirizaawo naawe yakalidde waka bw'obanga wasalawo okujjayo obutuukirivu sabbiiti wagimenye awo Yesu bwe yakola assessment Katonda bwe yakola assessment Bayibuli egamba bweti nti awo n'ayagala ensi eno n'awaayo omwana we omu yekka atufiirire tufune obulamu obutaggwaawo okuyita mu ye biri tubikyuse tubijjeyo tudde mu kisa kati ekisa kyekino tugenze mu Makko essuula 12 olunyiriri lwa 30 Makko 12:3 Yesu yali ayigiriza abafalisaayo abawandiisi baani bajjaawo ne bamubuuza ebintu bingi ne bamubuuzabuuza ne bamutega kino ne bamutega kiri n'abaddamu ebigambo n'addamu omusajja ng'ayogedde omusajja ng'atubuulidde bayagala n'omukubirawo olumu naye ne baswalaswala nga bategedde nti n'agamba bo baagamba ne baswalaswala bw'onooba osomye okuva eri ku lunyiriri olusooka n'okkirirawo ojja biraba naye mu lunyiriri luno olwa 30 Yesu asomesa bamubuuza kaakati basooka ne bamubuuzaawo eri emabega baatusomesa nti omuntu bw'aba alinamu omukazi n'afa nga tazadde muganda wamuwase amuzaalira abaana azaalira omufu abaana kaakati waliwo omu bamubuuza n'abasajja baali bagezi nga babuuza ebibuuzo kaakati waliwo abalenzi baazaalibwa abalenzi 7 kati abalenzi abo 7 omu yasooka okuwasa n'afa nga tazadde kakati ate ne batuukiriza etteeka n'amuddako n'awasa amuzaalire naye n'afa
kati abooluganda bano omusanvu bonna ne bawasa omuwala omukazi wa muganda waabwe oli eyasooka kakati mukuzuukira wano alizuukira mukazi waani aliba mukazi waani Yesu n'alyoka babuulirawo enjiri empitirivu ennyo ojja kugendayo byo bisome nkulekeddewo omwaka naye ngezaako okulaga ebibuuzo bye baamubuuzabuuzaawo kati bwe batuukira ku kyamateeka ne bamubuuza ati kakati gano amateeka go tugakole tutya kubanga kati gwe byotubulya tetubitegeera Yesu wababuulirira ekyama ekyamuleeta wano Yesu eri ewaffe Mawokota tugamba bwe tuti anti abasinga mugamba buddu ffe waffe buddu ewaffe Mawokota tugamba bwe tuti Yesu n'amala eggobe mu kibya kati awo ab'ebuddu bagamba bannanga ab'Emawokota nga batukubye 2-0 anti era ffe twasooka okutwala ekikopo ky'amasaza Mawokota bw'ogira badduka tuli baakabi nnyo Mawokota mu mipiira gy'amasaza ate nali njagala nzannyireko ku Mawokota naye maama erinnya asiimwe wire asiimwe ova mu kika kyani anti nze nzaalibwa dda wali tujja kukulaba oluvannyuma ekyo kyokka kye kyandeetera obuzibu egyebika ate kakati nkaddi akawala ata tekakyasobola kutomera mupiira kati olunyiriri olwasatu Yesu bamubuuza amateeka googerako ki Yesu n'agamba bw'ati n'agamba era yagalanga Mukama Katonda wo n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'amagezi go gonna n'amaanyi go gonna olwasatu mu olumu eryokubiri lyerino liri lyerisooka eryokubiri lyerino nti yagalanga mulirwanwa wo nga bwe weeyagala wekka tewali tteeka ddala erisinga ago obukulu Yesu n'asamalayizinga byonna ng'asamalayizinza amateeka gali 10 waliwo 6 waliwo 5 waliwo 6 waliwo 7 waliwo amateeka mayitirivu Yesu n'agakwata n'agasabika n'agateeka mu mateeka 2 n'agamba era tewaliyo ddala erisobola okusinga ago kati gwalina amalala g'ogoberera gwalina amalala g'okwata weemenya bwemenya nokugamba weemenya otudde mu mmotoka otudde mu baasi n'osigala nga weetisse omugugu omuntu atuula bulungi nnyo waliwo olumu twali tugenda eyo waffe Embalala Isinjiro biseera byadda nabibanyumiza luli lwe nafuka mu loogi Embalala tatalyoka nkube bamugamba musajja goli musirikale naye tojja kuvaano nga toyozezza musulo gwa mwana wo n'alyoka akubanza empi naye nga nkuba bw'ayoza konza gwe gwasokosulako musuuka sebe suuka njeru nze nemezifukamu eri nsula ku bigundi bikuntakunta nasulako ku mufaliso n'essuuka enjeru kye namukola yakikwasako ebiri yali yakava mu magye ne ndyoka mufukira ne bamugamba ssebo ebyambalo biteeke wali soko yoza omusulo gw'omwana n'alyoka akunyanga bwankuba naye twali tugenda Embalala waliwo omusajja omu yali musirikale twali tuva wa bannaye ebitundu oba Lugaaga biki eyo bwebityo twagendera ku pick-up Sahara waliwo omusajja omu yali musirikale naye nga yambadde leeya n'aweeka peg ku mugongo ekisawo kyabwe n'akiweeka bw'ati ku mugongo nga kirimu ebintu n'atuula bw'ati ku kabebenu ka pick-up ka Sahara nga bw'otula ku pick-up bw'oti ng'ekisawo kiri mu mugongo eri nga kiri eri bweru w'ekkubo egugundi ebweru w'emmotoka mu kifo ky'okuteeka ekisawo mu mmotoka ye yakiweekako bw'ati bwe zaayisiŋŋanya side mirror n'ekikuba n'akongoka ku pick-up n'agwa ku ttaka twamuleka bamuddusizza mu ddwaliro atudde ku pick-up aweese ensawo kati gwali mu mateeka amalala agagoberera oli ku pika oli mu mmotoka naye ate weetisse omugugu kyotamanyi
bw'omala okutula mu mmotoka n'omugugu guteekemu ffe ababeera mu nnyonyi batutegekerayo ne waggulu awo we tubisonseka waggulu buli omu noba nga omanyi w'otudde weewali omugugu gwo gw'olusituka bw'oti osikayo busisikasawuko bw'oti era bagenda ne babikkulawo obuddala ne bukola butyo n'ojjayo ensawo yo tewali akwata ku ya munne kati abatali nnyonyi bagamba bannaye kaakati kibi nnyo okutuula ate n'osigala nga weetisse yesu ye yasomesa wano n'agamba amateeka gali abiri naye gawulire yagalanga mukama katonda wo n'omutima gwo gwonna kakati mmwe mwakikyusa oyagala bbaawo n'omutima gwo gwonna kyova olaba obeera weebase kiro ssaawa 6 ng'omuntu akuba weeyibakidde oli mu mirembe gyo naye pasita sooka ogireko kiki munnange kiki pasita sooka ondeke nkaabe pasita bannange bammenya omutima kunze kiki omutima gubadde gutambula wagujjemu ne gutambula bagumenye bagutomedde bodaboda gukubye omutima gwo gutambula omusajja mmenya omutima gwo guteeka bweru bwotyo omuntu n'omwagala n'omutima gwo gwonna eyo ensobi wagikola nange nagikolako naye sijjagisi toddamu gikola bayibuli egambye yagala katonda wo n'omutima gwo gwonna kati omuntu oyo mamebeni mwagale n'ekiwoowoolo kyo kyonna kati mmwe mwakola ensobi bayibuli egamba yagala mulirwanaawo yagala muntu munno nga bwe weeyagala oyo ye mwagale nga bwe weeyagala naye omutima gwe gwagala katonda omutima si gwe gwagala omuntu kakati mmwe mwabikyusa oyagala katonda omwagala yagalamu naye oyagala taata ebeni n'omutima gwo gwonna oyagala maama ebeni n'omutima gwo gwonna kuba wano buli omu alina maama ebeni maama ebeni wo babi wo kuba nange nina babi babi wange bayibuli tensuubira kumwagala na mutima gwange gwonna asobolera ddala okugumenya kati katonda yatamenya mutima kyava katonda omwagala na mutima gwo gwonna omanyi lwaki katonda yasaba mutima gwonna buli ekigenda okukwonoona kibeera mu mutima bw'ogumuwa n'agutuulamu obeera seefu kati awo oba osomera Makko 7:21 olabe biki ebibeera mu mutima nga ye tannaba kujja ekikwonoona tekiva wala tekiva bweru kiri mu mutima kati katonda bw'ogumuwa n'agutuulamu n'agulongoosa kiba kiwedde kati ebisigadde obiraba bulabi era kyebava babamenya emitima gwe kikukwasa omutima gwo n'oguleka ne gutambula gwokka kiki omwana abeeri ne boda n'agutomera atu notandika okuŋŋaŋala nze munaye si kyayagala kiki bamenya omutima bagumenya bagusangawo omutima tegusamba mupiira nti wagusindika mu kisaawe omwana n'agulinnya endobo ne gukutuka ne gumenyeka nze namenyekamenyeka dde omutima nze saagala bintu ebyo namenyekamenyeka dde omutima kati gwe wakola ensobi omutima gulina kwagala katonda wagukozesa kye gutalina kukola etteeka ekkulu lyeryo eryokubiri yagala muntu munno yagala mulirwanaawo Museveni eryo etteeka walimenya Museveni wali oyina okwagala Furanka nga bw'oyagala kitabani kyo ekitamiivu by the way senga batubuuzanga tukuba kalulu ku mutabani wo ne Furanka ani abeera afa nga affe tulonda omutamiivu yandibadde agenda ono omwana nansigala kuba omwana yali mwana muto naye nga mugezi Rita Nabukenya ne muwala oyo ayina bbaawe atunda emitima muwala wo tasobola kubuulira bbaawe nti tebatunda mitima gy'abantu Rita yandisigadde muwala wo n'agenda wabula gwe oyagala nnyo muwala wo okusinga bannayuganda abalala wali olina okukuuma mutyabule nga bw'okuuma gutabani gwo yagala muntu munno nga bwe weeyagala nga bw'oyagala mutabani wo bw'oba oyagala n'oli eriteeka walimenya Museveni lwaki katonda akikola bw'atyo yakikola bw'atyo nti bw'oyagala mulirwanaawo nga bwe weeyagala ensi yandibaddemu emirembe kati Uganda si bwe kiri abantu bafuuka balabe na balabe eryo etteeka twalimenya Bayibuli egambye katonda yekka gwe bw'oyagala n'omutima gwo gwonna n'amagezi go gonna n'obulamu bwo bwonna do you know why olina kumwagala n'ebyo byonna katonda tasobola kukumenya mutima era bw'oba oyagala omuntu omwagala nga ne bw'aba agenza osigalawo ekireetera
okulepuka tonchawa nkuchawa nganye nange sikiriza nange ogenze tokyanjagala bye naye era oli agamba omutima bagumenye anzitidde emyaka muzalidde n'abalongo omutima gwonna gumenyese ku myaka 6 5 gyonna gye mwagalidde agumenye gwonna agumenye nedda omutima bagumenye kubanga tugukozesa bye gutalina kukola. Twagala nnyo ssente n'emitima n'omutima gwo gwonna oyagala ssente bwe gumenyeka. Olunaku lumu nabagamba nagenda nga neewaggula nvudde mu tuke nengenda tuke restaurant eyo yewabba kuli gye muwaanawaana nange neetongodde njiza okufumba nkoze akawoteeri ntandise okuyiyayiya nfumbye ku mikolokolo ku gundi awo baleeta omupiira gwa Uganda ne Kenya. Ngende Nambola okufumba nguze ebintu kuba nali nabigezaako dda mu mbuutu y'embuutikizi nga ntegedde mmaze okubala buli kintu nga ngenda okuyoola omusimbi omuyitirivu ebintu ne binsala. Enkuba yatonnya nnyo obujulizi nabo bawaako. Enkuba yatonnya ku olwo sirigyerabira kuba yonna yankuba nenzigwerako enamboole kuba ffe twatuukawo bukya twamakinga sure nti tuyingirawo bukya ng'emiryango awo nga tuffe twayiyiza engeri y'okuyingira munnaali nnyina mukwano gwange abeerawo bweyogerera abimanyi bulungi nnyo ebisaawe bwe bitambula ne tuyingira ne tutekayo buli kimu. Enkuba netandika okutonya ssaawa zaalinga 12 awo ziyingiremu ey'okumakya n'ekya ku ssaawa 6 abantu nga buli ajja ayingira mu mupiira kofa bajja kulya nga bavuddeyo nga Uganda egobye. Uganda neetayitawo gwe gwali gusembayo tuyagala goole emu simanyi kabonero kamu tuyagala ki twali tuyagala goole emu neebula ne gugwa ddulo 0-0 buli yavangayo ng'agenda nga nze emisefulya gy'emiceere giri awo nayagadde ssente n'obulamu bwange bwonna. Abantu olwaggwayo ne ntandika okuyiiya mbifulumiza ntya ebigundi ebikoko bichipusi ebimonde ebisawo biri awo enkiko ensiike gye tumaze okunnyika mu ŋŋano gye tutannasalako wali noonya bwenfuluma Namboole nga ndaba nenegayira abantu bannange mujje mbawe nno nemmere wakiri netikesefulya zokka nga bantu nga nemmere tebagyetaaga nenjiyayiya bwe mbifulumya nembitwala eyo waabwe wa mukwano gwange we nafumbira. Ngenda okulinnya bodaboda nve bweyogerera enzire we nali nsula mu Kivulu ng'omusujja gunnuma nenyingira nenebaka maama w'abaana nambuuza wange kiki yamanyi nagenze kuyoola akomaga nawe ndeka lwaki ndeka agenda kulira nga bulangiti eyo kya omuliro bantutte mu ddwaliro lwe lunaku lwe nasooka oteekebwako ecupa nze nali siteekebwangako cupa mu bulamu bwange naye nga bwombuuza waayi kiki ekikulumye kiki obadde ki nga nayagala ssente n'omutima gwange gwonna essente nezimmenya omutima neze nateekamu tezadda. Waliwo ebintu bye twagala n'emitima gyaffe omutima ne twerabira nti gwina kwagala Katonda ekireeta emitima okumenyeka ebintu okutumenya emitima omutima tugukozesa bye gutalina kukola. Noyagala ssente ekintu kyagale nga ne bwe kitabaawo obeerawo kati Katonda yekka gwoba kale akumenya omutima ogambe munnaye Mukama ye yagumenya kati ate ye bwagumenya asobola okuguzaawo asobola okuguyunga naye muntu munna ajja kukumenya omutima onoonye n'omuntu gw'okibuulirako nga talina kigambo kituufu kyakukubuulira kikuyunga omutima. Waliwo omuntu ayinza okukuleetera ekizibu n'otuula mu kifo kye. Nze bwe mba njogera n'omuntu ng'alina ekintu ky'aŋŋamba nsooka kutuula mu kifo kye ne mpulira kyawulira bwe mba ngezezaako kifiiringa ne mbuuza kati ono oba kyawandiikibwa kikyemba mmuwa. Waliwo omuntu akubulwako ekyawandiikibwa n'omugamba bugambi kale katusabe ne Sara n'oginoonya nga togiraba ng'omutima yaguyingiza mu kintu kye gwali tegulina kukola kati ne gulemerayo agenda okugujjayokko bw'ati ne bagulumako ekitundu aguzza gutonya waliwo akantu akamu nga akasaale kayise mu mutima kafuluma eri kati ate nga neeno kasigaddeyo omutima ne baguteeka ku musito
kati agenda okujja okunnyonnyola ng'amaziga gatiiriika olutiiriika n'omubuuza kakati lwaki tewawaayo ekiwoowoolo kuba ekiwoowoolo bwe kiba kikola bwe kiti tusobola okujampingako ku okisigeni lwaki tewawaayo kiwoowoolo lwaki wawaayo omutima tina omutima gwange gwonna muyiga okuwaayo ebiwoowoolo kuba ate mu protectinga nnyo ebiwoowoolo ate nga byo tusobola okubiteekako ku okisigeni ne bigira enkya n'okomawo waliwo webisobola okuba nga ebyesibye tukuwa ne kiss of breathe n'okwata abo akaliro n'obona Pastor Bugembe yayimbako bw'ati n'agamba naye muwala gwe wennakuweera omusaayi gwange omuntu tusobola basobola okugamba mama Ebeni omusaayi gwamuweddemu naye gwa taata Ebeni gukola ne muwa ku musaayi naye omutima nsobola okugumenya gwe mama Ebeni n'ogwa n'eddalu oba naawe n'omenya ogwange wamma tetujja kwemenya mitima mu linnya lya Yesu ekyo kiveewo naye ng'ekituufu kyekyo omutima tulina kugwagaza Katonda kati Katonda bw'agutuulamu ne tukwataga amateeka abiri gokka Yesu ge yatulekera amalala gonna yagakuŋŋaanya ku kkubo ku bipande n'agakwakulako gonna n'agajjawo n'agamba bwe mukwata agabiri ate galina mu mitima gyammwe nga mumaze obutuukirivu kubanga era bw'oyagala Katonda ate lwangoozi ogenda zijjawa n'abantu ng'oyagadde ne muntu munno nga bwe weeyagala gw'oyagala okusula enjala gw'oyagala okukusiba gw'oyagala okukuswaza gw'oyagala okutunda musajja gwe lwabwogo oyagala okutundamu ebiwoowoolo soka otunda ebibyo tulabe nga bwe weeyagala bw'oba oyagala abaana ba munno tamala emirundi yagwe eddalu n'agamba mutunze ebiwoowoolo by'omwana wange abadde alimu balongo n'omulongo omu mumubbye naye mugenda kundaba ate omulenzi yatunze ebiwoowoolo by'omwana wange mumanyi omwana wange mwamuggyemu omutima ne mumugjamu ensigo ne mumugjamu nti omwana wange mwasemutte naye lwabwogo gwe akola ebyo ebintu gwe tutunde ebya muwalawo tutunde ebya mutabani wo tutunde ebya mukazi wo oba tutunde ebibyo gweosobola obbiwaayo bw'oba tosobola bbiwaayo towaayo komya okutunda ebiwoowoolo by'abaana b'abanno mwenga mweprotectinga mutambula ne ZSFC abamu batambulira muleeya abalala babeerawo basindika kigaali gwala okizuddeko nti Museveni wabeerawo abugira abasindika ebigaali batunda ebikajjono wa watermelon ojja ozungazunga mbunno wa watermelon ali kukuba esasi mu mutwe eyo yonna security ssebo gwolobera ku gundi n'ogamba kandaba aba uniform we bali oyo ali mu bipale ebiyulifu oyo asindika ekigaali mwegendereze eyo yonna security baagala bulamu wabula n'agamba I'm going to crush the Baganda crush them nabadde ngubi wano politics mwe mulese wano politics mwe yagala Katonda wo n'omutima gwo gwonna oyagale muntu munno nga bwe weeyagala ensi ebigenda bbeeramu emirembe ate kati awo kiki ekirala ekigenda okuddako kiki nti njagala ombulire kati awo sitaani aba agenda tuyitawo nga tukutaga amateeka abiri genda obbe munno toyagala bakubbe ku lwaki obbe ekya munno neteeka libeera likozeewo genda onyiize munno genda omugeye tojja mumugeya kuba naawe tuyagala kukugeya okitegedde Yesu yali musajja nnyo kati ekitukola bubi kumwa Katonda twamwagalira mu kikungo oyagala bakulabeko ku church nga nawe wayambadde akagoye akapya ate pastor n'agamba atya nti otutte ewiiki nga tolinnyako mu church ate pastor n'agamba atya nti nno tokyawaayo ebbaasa yo mu kibbo tebakyagirabako pastor aludde pastor waffe asoma amabaasa ate yakitegedde nti omwezi twafunye kati n'ekimu eky'ekkumi tokyakiwa Mukama ne mu bwongo bwo okimanyi pastor n'atera okukuba essimu si bwe waliwo bapasita bakula bangambye waliwo bapasita abakuba essimu ne babanja ebiweebwayo basajja mmwe muli basajja ate muli basajja nnyo
muli basajja nnyo muweramu eddirisa n'oluggi ne mufikako n'akamooli abo abasajja bw'oba nga wayagadde kuggala nnyumba yo osobola obbajjamu eddirisa n'obajjamu oluggi ne wafikawo n'akamooli mu musumba omu abasajja bakubira abantu ne bababuuza ssebo bangambye waliwo omwana mbusimanyi oba yali asabira waani sijja mwogera abo oba ku 3 oba ku 5 oba ku mmeka abo bwe bati abo ab'oku mayiro amukubira essimu n'amugamba okimanyi okugenda ebweru nalinze sinze yakusabira sente ziriwa omanye ekikukwatiridde nkuyita okomewo bakukomezewo mu keesi oba osaaga kati asooka kusasula kimu kya 10 nga tannaba kuwa school fees w'abaana be kubanga pastor yagamba bw'oli kirya bakuddiza mu keesi kati ekimu kya 10 takiwa na mutima nti nawa Katonda era ezo bw'oziwa Mukama tanzibala Mukama kituufu okuwa ekya 10 kya bwa Katonda naye ng'okiwadde olw'obugonvu n'ogamba Mukama nkukole sirina wengenda Mukama abakuba oxygen nandi mujiwa nedda Mukama singa mbadde nsobola okukyalirako leero Mukama singa mbadde nsobola okuba Mukama nandi kusazisiza tiketi n'ogenda e Dubai n'owumulira e Dubai naye tosobola kugenda Mukama mu vacation nkukolereyo ki n'ogamba olw'omutima gwange akabonero kensobola okulaga Mukama leka nkuddize ku bye nnina ekyo kimu ekya 10 naye kino bakubbye ne Katonda takibala Katonda ayagala mutima omutima bwe gukkiriza n'ogugirako ekyo nga kijjidde ku mutima ekyo Katonda akisiima era nkikuweera n'omukisa naye kiri wallahi obeera osize ku lwazi Bayibuli ensigo yeeyo oba ogisize ku lwazi Bayibuli egamba ensigo ezimu zaagwa ku lwazi endala zaagwa ku mabbali g'ekkubo ezo zo zaamera naye ne bazirinyirira kitulakita kyajjanga kinene kiweese enku kitwala genda kukola ki kwokya tanuulu ebyo bimotoka biba binene zaagwa ku mabbali g'ekkubo kitulakita tekyazireka endala zaagwa mu kasakasa kaawe gundi akasaka k'amaggwa ebinyonyi bwe byajja ne bigwa ku kasaka bigenda okulaba nga mu kasaka mulimu entungo omanye entungo eyina ekimuli ekirungi ezo zo zaamera entungo nereta ekimuli ekyakkala kuliko white kuliko purple kuliko biki akanyonyi ne kadda muli ne kabojjogola entungo eyo nefiira awo ng'emeze ziri ezaagwa ku lwazi emirandira tegyasimba kuba tekwali ttaka kati eyo ensigo yo wagisiga eyo ezaagwa ku ttaka eddamu ezaabala zaagwa ku ttaka nga ggimu nga tewali maggwa si mabbali ga kkubo n'ettaka liwanvu kuliko n'amazzi ezo ne zimera Bayibuli bw'egamba kati kambabulire njagala gy'oba oyagalamu Katonda kuba ekyo kyo mujja kitegeera ojjukira bwe watandika ka bizinensi kaako gwe mukazi gwe naawe musajja gwe ako ojjukira bwe watandika puroguramu ye ey'okujja ebweru nga toyinawo yadde 10 no developinga plan y'okujja ebweru nga toyina naye n'osooka n'okiteeka mu birowoozo n'omala n'okiteeka ku lupapula n'olaba ng'osobola okugenda ebweru n'okitandikako wekka ne kikula n'okigoba n'ojjukirako zi waliyo ne Interpol n'osooka n'odduka ku Interpol naye wasooka kirowooza naye nnyinza okufuna ekirowoozo ky'okugenda ebweru n'ofuna passport eyo yo n'ogitereka n'ogyerabira kati wekidda n'okidevelopinga kozi waliyo Interpol Interpol ebeera etya n'ogenda ne bagamba atwala zino egundi twala ewa DC RDC gende wa CDC gende wa SFC bonna n'obatambulamu nga gwe gwasooka n'ogendayo wali tomanyi na RDC we yaani wali tomanyi diso we yaani wali tomanyi giso we yaani n'omunoonya okutuukiriza ekirooto kyo Katonda bwe batu bwe bamwagala nga mukazi wagamba naye lwaki ebyo bigendamu lwaki ogenda ebweru kati bakusabye obukadde 5 olaba obukadde 5 singa tubuteeka wano ne tusuubula katungulu cumu atambula wali koowino ku kafumbe mukasa oyalaawo wansi kumakya zigenda okwera ssaawa 3 nnyuse kati gwe byonna n'obitwa n'obibala n'ogamba naye katungulu cumu ono ajja kutta ssente zange ate ne bwe mba nzitaddemu sisobola kuziteekamu kati omwezi ogujja nenfuna obukadde 2 omwezi ogujja naye bwe nziteeka mu security
nengende kata nsobola ofuna obukadde 2 omwezi ogujja ngenda bweru ekirowoozo kya mukyalawo n'okivungavunga n'okiteeka mu kasero nagamba era oganya ogenda bweru tate benero ddayo kankirowoozeeko ndabe soko genda ondeetere kutuzinyweko nkirowoozeeko agenda okuleeta gundi okuleeta otuzinga omukubirawo ekiboozi ekirala naye eyo Fort Portal eyo senga tuba awekyemmanga awo tewasobola kuddawo ebijanjaalo mukadde lwaki tetumusimbiddewo awo omusiri gundi gw'ebijanjaalo kati naaloba kukusimbira abewaka omusiri gw'ebijanjaalo n'ogenda mu maaso n'ekirowoozo kyekyokgenda ebweru aba ali awo okomawo ogwira na visa efulumye wagenda mu maaso n'ekintu kyokgenda ebweru visa ogireese hold on okay let me call you okay okay so bamikwano bwe bato bwe baagala Katonda omutegeera wekka omunoonya wekka nga siwa mu kikungo era n'omakinga sure nti omukuza abeerewo nga mulamba nga mulamu ng'omwetegeeredde wekka bw'onoomuteeka mu kikungo akusubye nga bwe wayiyayiya akabizinesi ko kabeerewo kanywere kayimirire bw'otyo bw'oba onyweza Katonda w'omwetegerera ayimirire kubanga akabizinesi ko gomanyi wakatandikisa n'ennusu emitwalo 2 kati emitweto oyina ya 3 ate ne ka bizinesi weekali ate kagaziye oyina bingi byokola kabeerewo osula ne ku njala n'ogamba zino bwe nzijjamu ate nkya nyina okugula ekipaketi ky'eŋŋano nyina okugula soda by cup n'amenvu bagaseera nsiike kabalagala awo n'osulawo enjala akabizinesi kabeerewo bwe batyo bwe baagala Katonda bwe batyo bwe banyweza Katonda nga si wa kikungu jjukira byonna bye wateekamu okufuna omukyalo oyo maama wo n'akugamba oyo omukazi bw'omuleeta nkuzaalukuka n'ogamba maama kyo ekyokunzaalukuka kyo ky'oba okola naye ye muleeta tata n'akugamba olwo olujja tetuluwasaamu feeyo tetuwasaayo eyo n'ogamba eki bw'owasaayo nze ewange todda n'omugamba wabula taata kwokuba nze awo nzaalukuse buzaalukuse omukazi n'omuwasa ate ne bamaliriza nga bakkiriza n'agamba kale ye yakusanyusiza ate munnange tunagamba ki azaala ekibi akiwongerera n'oleeta mukazi wo kuba gwe wayagala gwe wazuula gwe wategeera ne Katonda bwe batyo bwe bamukwata era nga bw'otula n'ogamba mukyalawo munnange baali bakuŋŋaanye naye nnyamba tonswaza ewaka bambi ojjanga n'oŋŋamba bambi bajja kunsekerera ne Katonda bw'oba omugamba waliwo omuntu aŋŋambye nti nze Mukama mugamba ne mugamba nze era Mukama nze ate kakati ngenda kukola ntya era gwe wange kakati ate bwondeka nze ngenda kuddawo era gwe wange Mukama mbeera nti era n'amubeera bwe batyo bwe baagala Mukama bawa omukisa nyina omuntu ankyankalanyiza wano essimu waliwo tetugenda kusaba Mukama Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa abanjagalire abakole bulungi abawa omukisa n'ekigambo ekyo waliwo wano investor anti-investor mumumanyi ambonyaabonya buli wembanjira bwenti so ngenda kuva mu kifo kino Katonda abanjagalire abawa omukisa n'ebigambo ebyo kitegedde mbaagala nnyo mu Mukama waffe Yesu ebisigadde tujja byogerako enkya by the way n'omwana waffe muwulizaako naye oli munne eyali yadduka gwe nabagambako naddukira mu bitundu by'Erakai bamusanze bamusse
bamusse oli gwe yali agamba abadde alina ebizibu bye bamubotolabotola ate bamunoonya batresinze ebigere bye buli wamu we yayita bamusanze mu nnyumba ng'afudde. Era bw'oba oyagala akavidiyo ke inbox minkakuwe ak'omulenzi oyo. Ebisigadde nja bibaleetera enkya mu politics, Bible ne politics. Mukama abawa omukisa era abanjagalire. Mweraba. I sign out. Sigadde nze omuweereza ku Sunday mba muweereza asiimubire. Mweraba. Abalabira ku YouTube nammwe mbeebaza. Nammwe aba Facebook banayi comments nyingi zinnema okuddamu. Naye nzisoma waakiri mu bwongo ne developinga ideas zammwe nzisoma nziraba. Mbagala nnyo comments zammwe zonna ngezaako okuzisoma. Lwakuba zidda mu lumu ziba zidduka ziyitawo zikola bwe ziti. Naye nzisoma era mwebale nnyo mwebalire ddala. Katonda abanjagalire tusinkane enkya ssaawa ze zimu. Amiina.